could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Yabo, question here. Yemani. Oli client tukuyambe oba nedda siri client. Ndi mukozi wano. Tandise leero kola ndi awo ku reception. Oli mukozi ku reception? Wayaze mu kifo kya liizi. Yose bayenze. Naye kampani eno baba ereesa abantu. Kakati mubadde mubali baddugavu bafaanana batya, kakati ereesa abeeru. Kakati mufunze tugenda kuyita munyenye ya kampuni. Soko tunuulira akaviiri. Laba olugoye lukutuddeko. Otunuulira akagatto. La haula. Maria akusinga neema. Soko leke. Pozi gwane. Nze sise atamanyi Lwambwa. Tamanyi Lwambwa? Yes. Eryo linnya beddira ki? Wanga sibamanyi. Abantu nga mmwe aboogera ebyekisiru ku sayidi yange mbayita Mbwa. Haula. Pozi gwani? Nze Shakulu. Fuba nnyo sikugattako ery'embwa. Mufuzi n'embeera Shakulu Mbwa. Otegedde. Nedda ekyamazima kyo kiri nti badde nzize nga kale ndese obugambo bwange naye ekyembwa kibadde tekyetaagisa. Gosobola oyita munnembwa. Anti ze gambye bw'ovaamu ebyekisiru ku sayidi yange oba mbwa. Bye. Embwa eno Debbie, nkulaba nnyo ng'oyingira mu kisenge ky'ababa Musa. Ate nga naye gy'ali. Ate oli nga bba wa mukwano gwo nga ndabanga ekintu ekyo kiba kitajja. Obuuziza ekibuuzo ekirungi mu kaseera akatuufu. Naye ndowooza isaawa nkubuulira amazima. N'ensi yonna emanyi ensonga lwaki ndi wano. Ekimbeeza wano Musa bba wange. Musa bbaawo? Musa bba wange. Bbaawo atya? Bba wange nti najja okubeera naye lwa nsonga najja okubeera ne Musa ku ddiiru. Nti Nisha yandeeta nsobole okwagala Musa. Musuule mukwano ye ddiiru eyandeeta wano. Era ife boolaba n'olusozi nalwambuka dda ne Musa. Naye amazima gali nti Musa ye tanjagala wakukaka bukasi. Naye nga najja wano nze njagale Musa lwa nsonga Nisha tayagalangako ku Musa. Tamwagalangako wadde kasingo biti bwe kati. Omutima gwa Nisha tekaliimu akaagala Musa. Era ekyampeesa missoni eyo nzije nze nsuule Musa mu mukwano. Tusobole okubuzaabuza Musa nti Nisha wanaakutulira pulogulaamu ze z'alina. Musa ajja kuba takyalimu
kali ng'olwedde ye yasetolinga nange kyekyali ekibalo. Naye munnange neekanga ate Musa mwagadde eri eddala. Okusinziira bwe nalaba embeera mwayita, Nisha bw'amuyisa, Nisha alina omusajja we gw'ayagala. Musajja? Alina omusajja we gw'ayagala ate nnyo. Alina omusajja? Musajja kyo? Omusajja bamuyita Nelson. Kishinga weekanze. Alina omusajja we bamuyita Nelson era nze yandeeta wano eno. Yoyo. Naye wano babeerangawo Nelson abadde nga ajjangawo buli lunaku. Ng'era munnaye n'akazannyo bakazannyira wano mu maka ga Musa. Naye ennaku zino yabulamu. Sikyamulaba, mpulira bagamba yagenda mu Amerika. Ate era ne Nisha wano essaawa yonna taliiwo. Agenda mu Amerika bamutwala. So yeddirwa yandeeta wano nze nsuule Musa mu mukwano, Nisha ye agende. Naye amazima gali nti ntobye ne muganda wo Muula. Muganda wo taliimu yadde n'akanjagala n'akamu. Ayagala Nisha okufa obufi na buli ntunnunsi za mubiri gwe zikuba Nisha. Oli baddeko awo ng'ova entuuyo mu mubiri, buli katuuyo akava Musa kalabika kalimu Nisha. Nkoze buli ekisoboka. Olwo kyava ku ki okugamba nti aleete ggwe ye ataagende n'oli? Nisha yalimba Musa nti nno ali mu kikulukutu, nti tava mu nsonga. Era ebbanga amaze ebbanga eriwera nga lya myezi 4 kati Musa talaba ku Nisha. Tebookya mpiki lwa nsonga buli wamukwatako aba yeepaadinze. Naye ng'ebyo yamulimba bulimbi kwagala mwejjako lwa nsonga tamwagalangako. So n'olw'ensonga eyo bwensabira mulamu wange nti bino mbikugambye lwa nsonga ontaddeko amaaso. Ate era nawe mmanyi nti Musa munnoowo nnyo. Tosobola kuwulira ebyo byayitamu n'otamulwanirira. Wensabira onnyambe oleetere Musa okunjagala, kubanga amazima gali nti ebyaddiru nabivaako dda. Baby, weesirikire. Ngenda kukuyamba nnyo. Otwale Musa. Omwana wa nnyaba ali mu kubonaabona ekyenkanidde awo. Nange kyekyansuula mu mukwano naye nga ndaba yeetaagayo omuntu amwagala. Tayisibwa bulungi. Buyengo obadde obuze? Mbaayo mama just emirimu giba ginkwata. Okay. Kakati no munange akasimu kekkubidde. Kabadde ka nsonga. Era ng'ensonga gye njagala okuyitiramu. Njagala oleme kunnimba owabula ombuulira amazima. So akulimba mama? Buye, Nelson aliwa? Nelson ali America. Nze nga bw'oba ngamba ondabikira nga nnimba. Mami mu bantu besitasobola kulimba mwene ensi. Era ndowooza na maama wange. Onneesiga bulungi? Nkwesiga mama. Njagala ombulire ekituufu. Nelson aliwa? Ali America. Kati bwe yennyini omuntu eyaŋŋambye nti Nelson yafa ng'ate amumanyi nnyo n'okusinga w'okirowooza. Kati simanyi gwe lwaki oli mu kunnimba. Nishaga mawulire ani agakugamba? Buye nkulabikira okuba nga siri bulungi. Oli bulungi naye. Kati mbulira amazima. Nelson kituufu yafa oba gyali? Kale ku lwa friendship yaffe ebbanga lyondabidde nkwegayiridde ombuulire ekituufu. Okay, ekituufu kiri nti nali saagala kugamba mazima because kintu kyali kinene nnyo ate nga mwalina omukwano mungi. Kati nali nsaasira ggwe, kye nali nkola nali nkikola mu kusaasira ggwe, naye nga ekituufu Nelson twamuziika. Kati kiri bwe kiti.
kuba n'omuntu eyabiŋŋamba nakati sinaba bikakasa naawe byoli mu kuŋŋamba si bikakasa naye njagala onkolera ekintu kimu njagala ontwale Nelson gye bamuziika. tewali buzibu mamize saawa yonna yonna bw'oyagalira oba saawa 8 gwa kiro oba budde ki nze nsobola okutwalayo. Kati n'ekirala njagala onkolera ekintu kimu njagala olunaku we tunaagenda tulina genda kawungeezi saagala muntu n'omu andabe oba anneefaananyiriza okubanga ngenzeeyo Nelson gye bamuziika so mbadde nkusaba tujja genda budde bwa kawungeezi. Ekisooka nze nakugambye obudde bwonna bwonna bw'oyagala mba nkutwala. Kale sikuwerekedde bbuyi genda tujja kwogera. Kale mami naye nga guma bibaawo. Okay. Musa nzize Speed oluvannyuma lw'okufuna akasimu. Mama Musa yankubidde akasimu naŋŋamba mutabani wo avudde wano nga munyiikaavu yenna yeekyanze. Naŋŋamba n'okugamba nti avudde wano ng'ali mu mbeera mbi kwe kudduka 10 kino nzije ndaba embeera kimwoli. Musa mwana wange oli bulungi? Kakati Musa byonna maama wo bye yakugambye bituufu era bijjidde mu kaseera ku mwibadde birina okujjira. Nanke nnyini bulijjo njagala okugamba ebigambo ebyo naye nga ntya obikwatulira nenjogerako ne maama ne ŋŋamba oba mbyogere oba yabyogere naye kyankoze bulungi maama wo nabyogere. Musa nsaba onsonyiwe naye amazima gali nti nze kitaawo nze taatawo kyova olaba nakugamba jangu tutuule ku kijjuliro nkwanjulira abaana nkwanjulira abantu. Ekirungi ekibaddeyo tubadde tumanyiganye naye ekituufu kiri nti nze taatawo. Musa nsaba onsaasire ate nsaba onsonyiwe bino byonna byendimu oba gy'olimu ffenna tusobola obibeeramu olw'ensonga tuli basajja. Musa njagala ensonga zino tuzikwate bulungi. Nkimanyi olina ebibuuzo bingi ku mutima gwo bye weebuuza emisana mu ttuntu akawungeezi naye nsaba ebyo byonna tubikomyawo tutandike chaputa empya tutandike obulamu obupya tutambuze obulamu obupya ng'oli ne taata. Musa nze taatawo tonyiga kutuuka kwegesa mutabani wange nsaba okkirize onkwateko mu bugabo. Musa nze taata sanyusa okulaba mwana wange oli mwana wange owa ddala. Oza ate ky'oyinza okumbuuza maama wo. Maama we yafiira mu ssanya. Maama we yafiira mu lutalo lw'abakyala. Si musango gwo ate si musango gwange wabula zaali nteekateeka za Mukama. Naye akaseera kanaaba katuuse ng'okkiriza nja kutwala olabe we twawumuza maama wo. Naye ate ekirungi kiri nti nze maama wo ntambula naye. Luli akafaananyi ke kadde tekanva mu nsawo naye nga bw'omanyi nti ebintu by'ensi bikyuka ntambula naye wano ku ssimu. Maama wo yali mukyala nga mwagala nnyo. Banaye twali tweyagala ne Teddy. Musa tweyagala ne maama wo. Yono maama wo. Omulabye yali mukyala mulungi. Yali mukyala muwombeefu. Yali mukyala mukakamu. Yali mukyala ayagaliza. So nsaba onsonyiwe kati tutandike tutambuze obulamu obupya. Tutandike good life. Tugende mu bulamu obw'okweyagala tusobole okuzimba ekika kyaffe bupya. Adongambye sibaako bye nkubuuza. Nga bw'ogambye nti nina ebibuuzo bye neebuuza. Ekyo nkimanyi olina ebibuuzo bye weebuuza ku mutima naye nsaba tubimalirize tutandike ebirala. Ekituufu kyo kiri nti mbirina ate bingi. Tubimala Musa ebyo kasita wakitegedde ekituufu ebyo tubite tutambuze obulamu. Naye ngenda kusaba nkubuuzeyo ekibuuzo eki kimu. Lwaki mwanninda okukula mulyoke muŋŋambe ebigambo bino? Mumanyi obulumi bwe ndimu.
lwaki mwanninda? Ensonga eno oba ensonga eyo ogirabanga entono mwana wange naye ennene. Bino ebintu bya famire si byakugwira bugwizi nti okisuulewo busozi wabapapa. Byakwata mpola mpola. Musa oli musajja munnange kati. Ffenna twenkanye kati. Nkimanyi obulamu buno bwendimu nabo busobola okubeeramu olunaku lukedde. Naye waliwo obubaddewo obutonotono. Ne kasita ekirungi ekyo kiwedde. Okuze bulungi, okulidde emikono emirungi, okuze oyina empisa. Kati ekyo kiwedde, tutambuze obulamu obulala mwana wange. Nze Wange. tebinnaggwa. Shakulu. Sebo. Muganda wange. Omweso gwo nga gugenda kukuba engalike. Manager. Biki by'oyogera? Kuba kati wano buli omu akumanyi. Abaana abawala entambuza gy'otambuzaamu emirimu gyo mu bawala. Ndabanga ekigenda okuyiwayo. Naye nomunaye manager nkubulire. Munsi kuno tosobola gaana abantu kwogera. Tosobola gaana abantu kuwaayiriza. Katya toyogera kwesibibadde. Tewandiwakanye nno kuba kati nze ne bw'oŋŋamba mazima ne bw'onnimba. Kubanga mbiwulira era biva mu baana abawala. Anti kati manager twala kyange. Kuva ku ntandikwa nga nkugamba nze nyimirira ku kigambo kyange. Sisobola mu kampuni eno. Eno kampuni yange. Nange ndi mukozi. Ngondera amateeka. Munnange nno ebintu ne wotabikayaniramu tubiraba era tubiwulira. Omulimu gw'okola weegiriisa ng'ekigotte entula ono n'ono wano. Ize manager nyumirwa. Naye ate ekineewuunyisa kiri kimu sookoleke. Ate mukyala wali wano ku ofiisi. Kuba ensonga zammwe ozimanyi. Si mwalimu wano nga tonnaba kujoyininga. Kati bw'anaabiwulira mugenda kubeera mutya mu mbeera eyo. Sandyagadde tudde mu nsasagge gye twalimu luli nti ate omusajja angobere ate omusajja ate kati ku luno ale lufuuke nti ate omukazi yatandize kati ate okugoba omusajja. Tunaamalako. Manager ebitaliiko bujulizi. Anti munnange nze. Gwenze twala kyange. Nza kugamba. Sirina kyemmanyi. Kakati katulinde bulinzi gye tulaga. Maaso eyo gye tulaga. Ndi kugamba nti saakugamba nti nabimanya. Manager beera mugumu. Kale muganda wange. Tudde ku mirimu. Kale sebo. Kale. Naye bawaayiriza. Walda. Onjira. Kiki? Nina bye mbadde njagala okubuuzaamuko. Ono omuwala Debbie. Wano bakagana aliwo ngaani. Ekibuuzo kivudde ku kyekyo. Naye sitawali nnyo kyamaanyi. Aliwo nga just mukwano gwa Nisha. Kyekyokka. Kyokka. Kyekyokka. Baba nze osobola okumpulira olowooza ebigambo byaffe nnyinza obbiwa amagulu. Sisobola kubiwa amagulu. Sijja kubiwa amagulu. Olinga ayina kyowulira muli kyoyagala okuwulira ng'oba oli sikimanyi kiki? Anyway baaba nva kwogera mukono omuwala oyo kubanga zibadde nzija mwetegereza nga ndabawo byakola nze ebitansanyusa ng'omuntu ate nga agamba oli mukwano gwe kati mbadde awo ne mbimubuuzaamu ne mugamba naye ebyo byokola ate ng'oli mukwano gwo nga ndaba tebijja nannyonnyola nangamba wano yajja ku bufumbo. No tired
took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play. My own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, stand tall through the struggle. You'll conquer all. My own son, my own son, be free. The chains will